Kamafe yebazibwe nnyo. Amen. Praise God everyone. Hallelujah. Tubaniriza nate ku Sons of Thunder International. Amen. Nga tuli mu program yaffe ya Serving the Word of God. Yesterday twaweereddwa omukisa abaabaddewo, n'olwaliro nsuubira nti Omwoyo Omutukuvu alina kyateeseteese nate ekigenda okutukola obulungi. Amen. Amannya ndi Dorothy Lwabuholo nga ndi wamu ne Apostle Amos Lwabuholo okubatuusaako puroguramu yaffe ey'olunaku olwaleero. Wano essaawa South Africa ziri 2:49 zennyini ez'olweggulo. So bwe budde bwaffe oba Serving the Word of God. Hallelujah. 12:15. Mukama yeebazibwe. Sons of Thunder tulina programs nnyingi tosaanye zisubwa. Waliwo ne programs zetusuubira nti olw'ekisa kya Katonda zigenda kuba zitandika omwaka guno. Tukyakyegayagayaamu tulabe engeri gye tugenda okikolamu. So tuli wano okubazaamu amaanyi nti omwaka guno Mukama agutuwadde. So tusaba okukozesa bulungi, saba omwoyo w'amagezi, okumanya n'okutegeera, okola ebyo byokka by'osaanidde okukola mu mwaka omupya. Haleluya. Amen. Mukama abatuwere nnyo nnyini ddala omukisa, nga twaniriza Omwoyo Omutukuvu kuba akadde kaffe nako kagenzegenze, then mbe nga nnyaniriza omutume atutwale maaso. Yesu omulungi, Yesu ow'ekisa, twagala okwebaza olunaku olwaleero. Tukwebaza essaawa ze tubadde mu lunaku lw'olwaleero. Tukwebaza olw'obukuumi n'olw'ekisa kye ekitutambuza Yesu. Tuli wano maaso go nga tugenda okukola puroguramu yaffe ya Bible study. Tukoola Omwoyo Omutukuvu otwegattako, leka y'aba abeera driver waffe, leka ffe atukozese bukozesa nga vessels Mukama, kuba ffe ku lwaffe tetulina yadde ne kye tusobola okwogera. Tusaba Omwoyo Omutukuvu gw'oba otwala maaso, tusaba Omwoyo Omutukuvu gw'aba atukulembera, gw'aba amaamira n'eri buli muntu yenna ali eyo Mukama. Tuyambe otuwe focus, tuyambe otuwe amasannyalaze ne netiwaaka ennungi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye. Twaniriza mwenna abaliko. Fasil Christine, you're very welcome. N'omutume yatudde dda, kamwanirize kaakati mu butongole atutwale maaso mu linnya lya Yesu. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Muweereza wa Katonda mwebale kubeera muwulize n'okuba ng'okulira Mukama Katonda waffe. Obudde bino okusanga emyaka gino ng'abantu bakulira Katonda nakyo si kyekyangu nnyo. Ebiseera ebisinga abantu bagamba nti gino mirimu gy'abazeeyi, gino mirimu gy'abantu abamaze kulya ku kino nekire ne kiri, kati naye ne basalawo bakolere Katonda. Naye omuntu tolina kyamaanyi kye waatuuseeko nti omala ogadduka kukolera Katonda si kyekyangu nnyo. Naye twebaza Katonda okubanga oli omu ku abo abakkiriza okukolera Katonda n'amakanjaani. Mukama waffe yeebazibwe. Namakanjaani no matter what, South Africa bagamba namakanjaani, kyonna nga bwe kiri yasigala akola ekyo. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu twayogedde ku Yokaana 13. Mukama waffe yeebazibwe. Ne tugiwulira nnyo ne tutegeera ebyayo. Leero saagala njogere nnyo, njagala tugende straight mu Yokaana 14, tusomeyo ennyiriri 8 ezisooka, awo tubetandikira okusoma. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli mu kigambo ekya okusoma tutegeere ekigambo kya Katonda. Bwe tunaamala kitegeera naffe tujja kufuna ebirungi ebiri mu kyo. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Tuli mu Yokaana 14. Twagala nnyo tutegeere ebigambo bya Katonda. Yokaana eyo 8 egagamba nti bwe tunaamanya amazima nago gagenda tufuula baddembe. Amen. Yokaana 14 from 1 to 8 says, "Let not your heart be troubled. You believe in God, you believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. And where I go, you know, and the way you know." Thomas said to him, "Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way?"
Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. And if you had known me, you would have known my Father also. And from now on, you know him and have seen him. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is sufficient for us. Amen. Hallelujah. Tulaba Bible egamba wano omutwe gugambye the way to the Father. The way to the Father. Ewo gwa Bible naye ogwaffe tujja kugamba abantu gambe the remedy for worries. The remedy for worries. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo Katonda atuwa ekisobola okujjanjaba okweraliikirira kwaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Oyo atuwa ekisobola okujjawo okweraliikirira kwaffe. Ba brothers ne ba sisters abatweyonzeeko Mukama abawe omukisa. Nkimanyi mwerekereza ebintu bingi okulaba nga mutuwuliriza. Tuli ku kigambo Surveying the Word of God anga leero tuli ku Yokaana 14. Wano twagala kufuna eddagala erijjawo okweraliikirira. Wano Yesu yali ayogedde bingi. Ekisooka yali amaze bagamba nti omwana w'omuntu agenda kuttibwa. Muno mwe mwali already nga mulimu agenda kulyamu olukwe Yesu omu ku bayigirizibwa. Muno mwe mwali nga essaawa yange etuuse mpeebweyo. Muno mwe mwali omuntu agenda kumwegaana. Mukama waffe yeebazibwe. Ate kati ssaawa zino abagamba ngenda kubaggyibwako, ngenda wa kitange kubateekateekera ebifo oba ebifi. Ebifo is fine. Ebifo. Mukama waffe yeebazibwe. Mu nnyumba ya kitange mulimu rooms ennyingi, ebisenge bingi. So abayigirizwa baali balina ensonga y'amaanyi ennyo okweraliikirira. Ekisooka ani muffe agenda kulyamu Yesu olukwe? Okweraliikirira kwali awo. Mukama waffe yeebazibwe. Okyokubiri omulala nga yagamba ani muffe agenda kumwegaana. Ekyokusatu ate bw'anattibwa kiki ekigenda kuddako eri obulamu bwaffe lwakawaffe gwe tubadde tumanyi. Yesu tumulabye ng'azuukiza abalala naye ekyokwezuukiza nga yafudde kyo tetunakiraba. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ebiseera ebisinga ebintu ebitteeka ku bukeeke by'ebintu ebipya bye tutamanyi bye tutalabangako. Ekigambo death every day kiba kipya mu bulamu bwaffe olw'ensonga it wasn't meant to be for us. Kati Yesu agambye bagenda mutta. Ekisooka yali abateesi nga bwe tukwata kompyuta neteekamu XP oba neteekamu program eyo egyoza n'egifuula bupya. Kati n'ogiteekako by'oyagala neekolera ku mulembe gw'oyagala ku komandi gy'oyagala. Ne Yesu abayigirizibwa be Mukama waffe yeebazibwe yabalongoosa I don't know how I can call it booting or boosting. Mukama waffe yeebazibwe yabakyusa n'abajjamu ekyo kye baalimu. Abamu baali bakuŋŋaanya b'omusolo, abamu baali bakwasi ba byennyanja, abamu baali buli muntu yalina kyalimu. Mukama waffe yeebazibwe. Kati Yesu n'asooka n'abasangulamu ekyo n'abateekamu enjiri n'okubeera awamu. Kati ssaawa zino bamaze bitegeera bali mu myaka 3 kitundu kye bamanyi kiri kimu kubuulira njiri, kutambula na Yesu waabwe, kukola byamageru, kugoba mizimu, kuwonya balwadde, kuzuukuza abaafa. Excuse me. Naye kati yabagamba muffe mulimu agenda kundyamu olukwe, muffe mulimu agenda kuneegaana, era omwana w'omuntu atuuse okuweebwayo. Bino ebigambo abyogera mu Yokaana 14 nga wabulayo essaawa busaawa Yesu akwatibwe. Mukama waffe yeebazibwe. So abayigirizibwa jjukira kye bagendawo kati tebakimanyi. Kiki ekinaddirira nga Yesu akoze ki? Afudde. Mukama waffe yeebazibwe. Lwakuba process bagamba nti agenda kuttibwa, naye what will come next after his death? Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. So kyenkusaba ki? Nkusaba ku nsonga eno tuwulirize bulungi. Mulokole
kyekyo ekikuleeteredde okweraliikirira omusomesa Yesu omulungi kyali mu kwogerako. Tugenda kuddayo ku Yokaana 14 olunyiriri olusooka egambye eti Let not your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. Believe in God and believe in me. Mukama waffe yeebazibwe. Abantu bano Yesu Katonda baali bamumanyi okuva edda. Jjukira baali balina endagaano enkadde nga batambulira ku Katonda. Amen. Obey God, obey me, obey this, obey that. Nga Katonda bamumanyi nga kati ekyo kikipya mu bo to believe in God. Amen. Naye Yesu ayagala bamukkirizeemu. Let your hearts not be troubled. Believe in God and also believe in me. Twakugambye nti Yokaana elevatinga esitula kuva mu mubiri n'etwala ekintu mu mwoyo. Katonda Yesu we yalwanisiza nnyo okutujja mu ntegeera eyaffe n'ey'abaana b'abantu n'atteeka mu ntegeera ya Katonda. This is where you find ebigambo eby'amaanyi Yesu byabadde takozesaako ekisooka kugamba believe in God and believe in me. Kitegeeza kati yeeteeka ku level emu naani atandise kwejja ku level eyaabwe ey'okunaaza ebigere kati agivuddeku. Mukama waffe yeebazibwe. Believe in God and also believe in me. Ke kaseera ng'abajja mu ndagaano enkadde eyo gye tumanyidde Katonda yekka, gye tumanyi nti abantu bwe bafa baba bagenze, abaleeta mu ndagaano empya nti waliwo ekkubo. Oli kyagambye I am the way to the Father. Gwe mutwe gwe baateeka wano. Mulokole oyina ebikweraliikiriza ggwe nange. Mu byo ebikweraliikiriza ekimu ku byo ekyayinza kuba marriage ng'ekufuukidde kizibu. Ng'ate olabira ddala Yesu wo mu yo alinga aweereddwayo era agenda kufa, taliiwo. Ki ekiddako? Olabira ddala nga ssente zifuuse ssente nayo kizibu. Mukama waffe yeebazibwe. Olabira ddala nga relationship efuuse relationship, emirimu gifuuse emirimu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njagala nkugambe nti akaseera kaatuuka Yesu n'alabira ddala abasajja bano beeraliikiridde, bali down, baali bakutuse n'abaleetera revival mu bo, n'abaleetera ekivumula gy'oyise remedy. From worries. Mukama waffe yeebazibwe. N'abaleetera hope from doubt. Mukama waffe yeebazibwe. Nti kadde mukagambye your heart must not be troubled. Let not your heart be troubled. You believe in me. Mukama You yeebazibwe. believe in God, believe also in me. Jjukira wali abagambye nti bino byenjogera sibyogerera mwenna, mulimu abo bokka be nalonda. Olwo ng'agamba nti mu kubanaaza ebigere mwenna bwe munaaba ewaka mutukula, nawe wabaamu ebitundu ebirala nga byo tebitamba tutukula ng'ebigere byennaku naaza. Naye ate kino sikigamba mwenna lwakuba mummwe mulimu abatali batukuvu, ng'olwo amaze kumanya nti waliwo agenda mulyamu olukwe. Mukama waffe yeebazibwe. Ekibuuzo kyange, gwagenda kulyamu Yesu olukwe oba gwagenda kumwegaana? Naye yakugambye let your heart not be troubled. Mukama waffe yeebazibwe. You mustn't be troubled. Trouble weeri naye olina kujejjamu ng'otunuulira ekkubo. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba ne yeesitula ne yeeteeka ku leve endala, n'ava mu leve eyaabwe n'agamba nedda, ewa Daddi waliyo ebisenge bingi era ngenda bateekateekera ebisenge. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyo ekigambo tikitwala ng'ekitono, singa sekibadde kikyo nandibagambye, naye ngenda bateekateekera eyo gye tubeera nammwe mbano ne mubeerenga naffe. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'osoma ebyawandiikibwa ogenda ssanga tujja kutuukayo eyo nayo. Ki kyenjagala kugamba? Ne beeraliikira ne bamugamba gwatugamba agambye nti
ngenda wa kitange okubateekateekera ebifo eyo namwe mujje bunaabeeranga. Thomas n'amugamba nedda ssebo, olagawa era ekkubo lyeririwa? Yesu n'amugamba nze kkubo, nze bulamu, nze mazima. Teri n'omajja wa kitange okuggyako ng'ayise mu nze. Bw'oba omanyi nze then ne kitange omumanyi. Kuva ne leero mukimanye nti mumanyi era mwamulaba. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Katonda ayagala tumutegeere. Ebiseera ebisinga tuyinza kulowooza nti heaven tetujja gifuna wano. Akugambye mu ggulu watuula, wansi wateeka ebigere bye, ensi wateeka ebigere bye, meaning he lives in the whole universe. Kati okutegeera Katonda and you live with him. Some people batandise okulivinga with God even when they are still bakyali mu bulamu bw'ensi eno, ng'ebintu byabwe byonna biteredde. Nja kuwaayo ekyokulabirako. Enoch yatambulanga ne Katonda. Bayibuli bw'egamba. Abraham yatambula ne Katonda. Noah yatambula ne Katonda. Elijah yatambula ne Katonda. You can as well dwell with God and walk with him if you just understand the principles. Mukama waffe yeebazibwe. Tujja soma, tujja kulabira ddala nti tulina eti okubeera mu ggulu lye tulowooza nti liri wala kuffe. Haleluya. Ekizibu ekituleetera n'okulowooza eggulu liri wala naffe kiri nti tweraliikirira nnyo kiki ekiddako after Yesu okufa. Jjukira abayigirizwa bakimanyi nti Yesu bw'amala kufa, jjukira ye yabasetinga kati bali ekyo kyali ekiddako bye bagenda kuddako okufa. So their future had come to an end. Untimely death. Ate Yesu abagambye nedda, ngenze kuteekateeka ebifo. Mulokole ke kaseera oleme kweraliikirira wadde oli mulwadde, oleme kweraliikirira wadde oli mu kubulwa, oleme kweraliikirira wadde olina ky'onoonya, oleme kweraliikirira wadde tonabeera stable olw'ensonga kasita oba okyawulira eddoboozi ya Katonda ng'ate omanyi nti amakubo go gonna gatudde bulungi, gatambula bulungi, obyokola obikola bulungi. Akugambye do not be troubled. Believe in God lwakuba yenjiri enkadde, but still believe in me lwakuba Yesu yajja n'enjiri empya ng'ayagala kuzzaawo ekkubo lye twakutula, azeewo amazima agaali gaabula mu ffe nga deve gatutte, akomyewo obulamu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Thomas n'amugamba tetumanyiyo gy'olaga n'ekkubo tetulimanyiyo tulage, naye tukimanyi nti whatever we pray through Jesus Christ ekyo kyatukolera, erinnya lya kitaawe ligulumizibwe. Naye era still tukyebuuza ekkubo lyeririwo eritwala mu ggulu. Mukama waffe yeebazibwe. Ke kaseera doubt zituveemu. Doubt ekoze ekinene nnyo eri okulemererwa kwaffe abaana b'abantu. Doubt ekoze kinene nnyo okutulemesa okutuuka ku ekyo kitusaanidde okutuuka. I request that you read again chapter 14 verse 1. You read, I will stop here. I think you can go up to 11. Up to 11. John 14 from 1 to 11. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, and receive you to myself, that where I am,
there you may be also. And where I go, you know, and the way you know. Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way? Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. If you had known me, you would have known my Father also. And from now on, you know him and have seen him. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is sufficient for us. Jesus said to him, Have I been with you so long, and yet you have not known me, Philip? He who has seen me has seen the Father. So how can you say, show us the Father? Do you not believe that I am in the Father, and the Father in me? The words that I speak to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does the works. Believe me that I am in the Father, and Father in me. Or else believe me for the sake of the works themselves. Most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will also do, and greater works than these he will do, because I go to my Father. And whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Bali ku kkubo, bali ku Katonda, naye wagenda kubaawo ekipya ekirala Katonda kyakola. Mukama waffe yeebazibwe. He's changing now because they were like now going through other things. He's changing and giving them activities. Praise be the Lord Jesus. Because Philip was saying, tulage kitaawo kijja tumala. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba akaddako konna tomanyi kitaffe, tomanyi kitange, mubadde nammwe ebbanga lyonna temunnantegeera. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Balokole tulina ekizibu nti tukyalina kye tuwaagala. Omuntu akusabira esala n'amala kukusabira n'ogamba oba singa mbadde ndabye ne nabbi gundi. Mukama waffe yeebazibwe. Prophetess bw'akusabira n'ogamba ansabidde naye eba singa waakiri nfunye omukisa n'endaba apooso yennyini. Tuyinamu ekintu eky'obutamalirwa ekyo. Tuyinamu ekintu eky'okutakkiriza ekyo kyekituleetera n'okubuusabuusa. Kati Philip ye agamba kati nno tulage kitaawo ffe tujja kumalirwa. We will be fine with that. Praise be the Lord Jesus. Amen. N'amugamba ebbanga lye tumaze ffenna tomanyi kitange ali mu nze nange ndi mu ye. Sirina byonna bye nkola okuggyako nga mbikolera mwani. Kati bwe yalabanga emitima gyabwe giri bwe giti, the only thing is to engage them into activities. N'abagamba mugende mubeeko ne bemukola. Mukama waffe yeebazibwe. Agambye the one who believes in me will also do the works that I do. Kati ajjamu okweraliikirira ng'ateekamu ki? The works. Ateekamu emirimu. Ebiseera ebisinga an idle mind, the devil's workshop. Mukama waffe yeebazibwe. Tufunye nnyo ebizibu olw'ensonga obwongo bwaffe tebuli occupied. Toyinza butaba mu lugambo nga toyina kyakukola. Naye ngamba bw'oba oli ku nnimiro olima olugambo lunaavaawo. Bw'oba oli mu dduuka oli mu kukola oli bize, mu woteeri oli mu kuweereza, ku mulimu oli mu kusomesa, oba oli mu ku kyonna ky'okola oli mu kuvuga, olugambo lunaavaawo. But because we are lacking of what to do, we come out with a lot of excuses. Omutwe gwaffe ne gubeera empty with what to do, and we end up doing nothing. Someone yateeka ku office ye ng'agamba, if you have nothing to do, don't do it here. Simanyi bwe nyinza kiteeka mu Luganda. If you have nothing to do, don't do it here. Bw'oba tolina kyakukola, eky'obutaba nakukola tokikolera wano. Noonyaako ewalala. Mukama waffe yeebazibwe. Mulimu ebigambo ebyensanze wano mu South Africa, ebigambo bya mirundi 3
bimpawaza n'amatu. If you don't have what to do, it's fine, but make sure you don't do it here. Kati njagala naawe kingambe mu Luganda kankikudiremu. If you don't have what to do, kale, but make sure you don't do it here. Bwe bw'oba tolina kyakukola kiri fine, kiri okay, naye tokikolera wano. Kati oyo alwanyisa ekifo kye, ofiisi ye, emirimu gye wabeere kubeerawo abantu nga obwongo bwabwe tebulina kye butambuza, emikono gyabwe tegirina kye gitambuza, emibiri gyabwe giri dormant. Mukama waffe yeebazibwe. Omulala n'aŋŋamba ogwe nakola 2 years nga nkola awa the different stores, yagamba bw'ati ku office yateeseemu, bw'oba ogenda funa omulimu bakugamba the first law one, boss doesn't make a mistake. Your boss takola nsobi. Law ey'okubiri, bw'olabira ddala nga boosi akoze ensobi nga ogirabira ddala nti n'abantu bonna bayinza kujulira nti boosi akoze ensobi, you apply the first law which says boss does not make a mistake. Abantu balina amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. The first law, boss does not make a mistake. The second law, if it seems and if you see that for sure my boss has done a mistake, you just apply the second law which says your boss does not make a mistake. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyokusatu kye nayiga wano, your customer is never wrong. Ebyo kiki njagala kugamba mu kyo. Yesu yalabanga kati obwongo bwabwe bujjuddemu okweraliikirira, bujjuddemu okutya. Jjukira ebiseera ebisinga Pawulo Peter yalinamu ekizibu, lumu baamugamba dda emabega wange Sitaani. Kati Peter yeeraliikira n'agamba era kijja kugwa ku nze bannange, nze agenda kumulyamu olukwe. Kyova yagamba nze sijja nakwegaana, n'abuuka ne siteepu ey'okulyamu olukwe, n'agenda ne siteepu nti waakiri tujja kufa ffenna. Kati faafagane n'abo bajja kukutta. Mukama waffe yeebazibwe. Point yange ogitegedde. Peter decided to jump even this other part of betraying to the extent of saying, I won't even deny you. Mukama waffe yeebazibwe. Ng'ayagala kulwanyisa yejjemu kino. Awo jjukira omwoyo omubi gwali gumaze kuyingira ani? Judas Iscariot afulumyemu. Era n'essaawa zino wayinza kubaawo kooli yo neyeetaagisa omukuffe n'avaawo. Ekyo tekitegeeza nti omukuffe alemeddwa okuweereza. Okuvaawo kwa Judas ng'agenda kulyamu Yesu olukwe tekyaleeta automatic nti yayokoze eki? Mukama waffe yeebazibwe nti yalyamu Yesu olukwe. It wasn't like that. So but buli muntu yenna yali yayibuuza ani gwe kigwako ekyo. Ekyo kyali awo. Kale Yesu waffe bamusse. Kati ffe tuddayo tutya kukwata ebyennyanja ogw'omulimo gwafa. Tujjayo tutya Mukama waffe yeebazibwe. Tunaddayo tutya mu kukuŋŋaanya omusolo, omulimu waagutwala. Emirimu gyabwe old gali yeegenze ng'ekiriwo kyekiki kyekipya. Ekipya kyekiriwa okugoberera Yesu n'okukola by'ayagala. Kati ate ye bamutwala, ye bamutta, kiki ekigenda kubeerawo? Meaning master seed ewedde n'abo ababadde naye nabo bagenda kuzikirira. Abasajja bali fine okweraliikirira. The only thing Yesu kye yabagamba nti kati mukole emirimu nga mukkiriza lwakuba nze nina kitange ne kitange ali mu nze, era bwe mukkiriza ebyo oba ne mukkiririza mu ebyo byenkoleddemu mujja kukola byenkola n'okukkirawo. So that's great commission Katonda gy'awa abantu. Ekisooka kubajjamu okweraliikirira bamukozi w'ekyo ky'oyagala. Mukama waffe yeebazibwe. Tojja kuyoya matooke nga togasimbye oba togenze bwe bagatunda. Okuyoyako okugenda kuleeta ekizibu, otuuke n'okubba oba otuuke n'okulowooza obubi. Mukama waffe yeebazibwe. Abaana ba Katonda baagwamu ekyokweraliikirira. Eyo naawe gy'oli olina ekikweraliikiriza. Newandibadde nze nange nandyeraliikiridde. Ekyokulabirako kati nga Nyante ne tukeera nti ffe ababiri tuddayo Uganda ye tumuleka wano.
Nyanti bwaba mukulu myaka ng'etaano mukaaga agenda gamba ii dadi mami mundekedde ani n'akikola ntya n'abaawo ntya fees n'agikola ntya ate ennyumba naye kati bwe nfuna ekizibu Nyante venerable to all areas kitegedde n'abo abaana ba Yesu abayigirizibwa jjukira Bayibuli egamba Peetero n'agamba baali bali mu lugendo nti naye muyigirizibwa mulungi katukubuuzeeko twaleka ebyaffe byonna abakyala baganda baffe banyinaffe biki ne tugoberera ggwe ddala kiki ekitugenda kufuna eyo point ekulaga ki nti abasajja bano baasimbula olugendo tebadda mabega baafuna programu empya kati ye Yesu bw'atandika okuleeta story mu kwogera kwe nti ngenda kubagibwako nze nina wendaga era ne wendaga mumanyiyo eyo waliyo ebisenge bingi ngenda bakolera Thomas n'amugamba lekamu olagawa ye kkubo lyeririwa abasajja amakubo gonna Yesu yali agabalaze we bagendanga teyayekutulangako kati wano kiringa okubejjako naye ate yabayingiza mu kino kye balimu Filipo n'agamba kale nno ffe katugaziyo Oluganda oba gwe oyagala kugamba nti ogenda wa kitaawo ffe tulage kitaawo ekyo kijja tumala tutegere tulina jjajja haleluya njagala kugamba Yesu bw'onoomwekwata ekkubo ojja kuba olyekutte kitaawo ojja kuba omuyina mwoyo omutukuvu ng'oli naye amazima ng'ogategedde n'obulamu obenabo Mukama waffe yeebazibwe tulage ekkubo bambi ye olagawa oyo naye sitole neggweeraawo ne wajja omulala cut story short ogambye kitaawo tumumanyi kati yoyo gwoba otulaga se we will be contented with that mwana wa Katonda entegeera y'ebintu by'omwoyo byanjawulo kuva ku ntegeera y'ebintu by'omubiri entegeera y'ebintu by'omwoyo is elevation of your faith oyina kukuza kukkiriza kwo ekintu n'okijja mu kulaba kuno okw'amaaso agaffe lano nali nvuga mmotoka ne mukyala wange ng'atudde nga mutwala ku mulimu yali ayogera ina byayogera ne mugamba ndabye vision ndabye kino ne kino yambuza ekibuuzo ne bw'oba ovuga still you can yes awadde tugamba story teri asinga ba ushers mu kanisa okulaba zi visions naye ng'ate baba basaba batunudde amaaso balina kutuuza ono balina kuyamba omwana oli balina kukwata ekyuma kiri balina kukola ki naye be basinga n'okulaba vision gana amaaso gakyasobola kubanga galaba ebyago eby'ensi Bayibuli egamba balina amaaso naye tebalaba geegano getwogerako naye kasita tunajjako gane tukozesa amaaso ag'omwoyo ebintu tujja kubiteeka mu ntunula ndala tujja kubifunira mu eriya ndala Philip yalina eriya ndala Thomas yalina eriya ndala era bonna baali bali right olw'ensonga baali mu ndagaano nkadde Yesu yayagala kuleeta endagaano empya endagaano enkadde eraga Katonda n'okumwesiga weekiri n'abaali bagoba Katonda abagobaganya Yesu n'abaali bagenda mutta bagamba Mukama waffe yeebazibwe haleluya amen bagamba nti Katonda tumumanyi era bamusa baali naye nnyo Mukama waffe yeebazibwe byabatambuza nnyo yabateekamu ebintu bingi naye ate gwe gwani bamusa batulekera n'amateeka getugoberera amateeka ga Musa yes naye gwe nga gwe ani Mukama waffe yeebazibwe haleluya so kiki njagala kugamba abantu abo baali balimu endagaano enkadde endagaano enkadde Katonda yali emumanyi naye Yesu yajjanga endagaano empya tamenya biri wabula okubyanguyaako n'okubitereezaamu n'okubituukiriza so Yesu kyayagala ayagala akuteekemu kiri eky'okumukkiririzaamu to ease your way to ease your job to ease your thinking Mukama waffe yeebazibwe njagala kuzzaamu amaanyi Bayibuli egamba toweeraliikirira Mukama waffe yeebazibwe tugenda kusoma olw'15 tukkirire nga tumalayo if you love me you will keep my commands
And I will ask the Father, he will give you another counselor to be with you forever. He is the Spirit of truth. The world is unable to receive him because it doesn't see him or know him. But you do know him because he remains with you and will be with you. I will not leave you as an orphan. I am coming to you. I am coming to you. In a little while, the world will not see me. Will see me no longer. But you will see me because I live. You will live too. In that day, you will know that I am in my Father. You are in me, and I am in you. The one who has my commands and keeps them in the one is the one who loves me. And the one who loves me will be loved by my Father. I also will love him and will reveal myself to him. Judas, not Iscariot, said to him, Lord, how is it you are going to reveal yourself to us and not to the world? Jesus answered, if anyone loves me, he keeps my word. My Father will love him, and he will come to him and make our home with him. The one who does not love me will not keep my words. The word that you hear is not mine, but is from the Father who sent me. I have kept these things to you while I remain. I have spoken these things to you while I remain with you. But the Counselor, the Holy Spirit, the Father will send him in my name, will teach you all things and remind you of everything I have told you. Mukama waffe yebazibwe. Kati wano nkulaga Yesu aleetawo ekirala. Agamba kati nomukyali mu ekyo mugenda nakumbulwako ngenda kubabulako mubenga ensi nga bebanga takyandaba naye ate mwe mugenda kundaba. Kati kino gw'okigamba omuntu atali mukkiriza. Bagamba abalokole tulimba Yesu omulabyewa mwoyo omutukuvu omutegedde otya. Abalokole tulina ebintu bwe tubiteeka mu giya, tulina nga betuteekamu omunnyo, tubiwoomereza, tulina amalala ge tukola, tulina akajjanja. No, waliwo enjawulo wakati w'omukkiriza n'atali mukkiriza. Mukama waffe yeebazibwe. There was a call, I'm sorry, mwanyinaze oba mukyala wange omweza wa Katonda agenze ku meeting emergency call ebaddewo. Mukama waffe yeebazibwe, so ajja kutusanga. Naye kyenjagala kugamba ki? Mbadde nkugamba nti ensi tegenda kutegeera bino. Katatafe abalokole tulwana nnyo tutegeeze ensi bino, naye Yesu akugambye tebayinza bitegeera olw'ensonga si byabwe. Mwoyo omutukuvu tebagenda mulaba, tebagenda mumanya olw'ensonga tebamusindikira bo. Naye kati gwe oyagala kunyonyola omuntu mwoyo omutukuvu ali kunze, bekyo tebakimanyi. Kye bamanyi mwoyo omutukuvu, Mukama waffe yeebazibwe, alinnya. Emizimu gye girinnya abantu, mwoyo omutukuvu talinnya bantu. Hallelujah. No. Bete babimanyi olw'ensonga it's not their portion, si mugabo gwabwe. Kati gwolwana nnyo okulaga omuntu step eyawala nnyo. Ne Yesu bino byali mu kulaga bano kati abibalaga ng'alaba bali fully educated and learned in the realm of heaven. Insight yaabwe y'amaanyi abalaga ebyobuziba. Agambye na bino ebintu mbyogera namwe lwakwa mukyanda nti mwoyo omutukuvu agenda kujja oyo ow'amazima agenda kubayigiriza eby'amaanyi. Ate ensi tegenda mutegeera. Ate nange bwe naaba nkomyewo, I will reveal to myself to you nga ndi wa Kitange. Nti lwaki otweraga ffeffekka ensi nga togyeraga? Ensi temanyi kigambo kati neetegeera etya yakireeta. Mukama waffe yeebazibwe. Abalokole ke kaseera tumanye nti waliwo ebintu nga byo byaffe. Waliwo ebintu nga bibyo gwe ng'omulokole. Ne bw'ono okinyonyola omusiraamu tajja kitegeera because eyo layini tagiriimu. Naye ffe tulwana nnyo okulaba nti omuntu omusindikiza mu ekyo n'amaliriza akuwabizza olw'ensonga ky'oyogera naye kira takimanyi. Waliwo gap. Mukama waffe yeebazibwe. Tuyina gap nene wakati w'obulokole ne butali bulokole. Waliwo gap nene, waliwo omunyafa, waliwo Rift Valley nene.
eri wakati wa omugagga oli yabeeranga ne Lazaro ayali omwavu. Tulaba Lazaro ali mu kifuba kya Ibrahimu, tulaba omugagga naye alina waali, naye wakati waabwe waliwo ekibaawula. Tulina ekituwaawula. Ebigambo bino Yesu byayogera nabo, ayogera n'abo abalondemu. Twakisoma wali mu Yokaana 13 yesterday. Ebigambo bya Yesu byayogera abibuulira abo bebikwatako. Ne Judas atali oli ayalyamu Yesu olukwe n'amugamba lwaki weeraga ffeffeka toyeraza ensi yonna. N'amugamba yes, ensi teyinza kuncontaininga, it cannot hold my word, it doesn't know me, it doesn't know my father, it doesn't know my word, so it cannot keep with me, it doesn't understand me. Balokole mulimu ebintu bye tulina okutandika kati okutegeera naddala mu mwaka guno 2021 okumanya nti waliwo abantu abatajja kutegeera entambulayo, ate buli bw'onooyagala okubanona n'okubabuulira you will delay yourself. Kankubuli n'ekirala, salvation is a gift from God. Ekyo kisanga mu Ephesians. Gwe buulira enjiri tambula ogende. Filipo n'abuulira bangi enjiri n'ababatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, naye baali tebamanyi Mwoyo Omutukuvu. Peetero najja n'ababuuza mumanyi Mwoyo Omutukuvu? Ne bagamba tunaamutegeera tutya nga n'okumuwulira tetumuwulirangako. N'addamu n'abasomesa bupya ne bategeera n'abasabira ne bafuna Mwoyo Omutukuvu. Mulokole mulimu abantu nga byoyogera bipya nnyo olw'ensonga they are not of your line. They are not the chosen ones. And they are delaying us. Because it will need a lot of explanation, of which obudobo sanga tobulina. Njagala otandika okwawula otandike 2021 has a safe landing, yes, but between from the takeoff and the safe landing mulimu ebintu bye tulina okwetegereza n'okukwata obulungi tusobole okuwangula, otherwise tujja kufiirwa nagwo omwaka gutufe mpe gugende. Mulimu abantu bangi. Mukyala wange abadde angamba waliwo omuweereza yawadde obujulizi mu 2020 wa Kampala, no se wa mawanga amalala nti manya nti oba bali mu mawanga abadde akuba kyeyo, no, ali mu Kampala. Mu 2020 awabadde lockdown, abadde olutalo, abadde byonna ebizibu ebibaddemu, asobodde okugula polote yenene, asobodde okugizimba n'agimaliriza, asobodde okukola programu ze n'azimaliriza, asobodde okugula ekidduka ekirala. Abantu abasinga bafunye mu 2020 era bebaza Katonda. Kankubulire, omanyi abantu bameka abafunye obufumbo obutukuvu mu 2020? Bangi nnyo olw'ensonga basala ne basiza mu 2020 ne basala all costs. Manya tuyite basengaze, tuyite baani, tugende tuleete bali, sindika motoka egenda kuzona abe Masaka, kati tamama toke gave mbala gonna gaje bayina okulya, ente zefenga kinana, no. Kati nekibeera scientific wedding. Ofuna pastor wo n'abajulirwa abeewabo b'omuzadde abazadde b'omukyala, abazadde b'omwami, bantu batono 12 abo n'omuntu yenna asobola bafumbira. Mukama waffe yeebazibwe. Abaana bakola embaga yaabwe, empeta ne bazisabira, abaana bagenda bali mu bufumbo obutukuvu. Bantu bangi, people they have gained. Naye ffe ekizibu kye tuyina tuwagala okulaba nga tufuna ekibinja kinene bw'oba n'abantu bangi bw'otegeera nti ndi muntu w'amaanyi, gundi amanyi. Essimu yo n'eryoka ezitowa nga tezitowa airtime naye ezitowa contacts. Mu contacts ezimu mulimu contact yiwakamala omwaka gumu nga togikubangako, oli just yakozesa ssimu yo just once. Yakozesa essimu yo once n'agikubisaako naye n'omutereka kangitereka enamba yo tomanya pa n'ogitereka. Zizitoweredde essimu yo ogenda kunoonya n'amanya ku muntu gw'oyagala kumukubira tomulaba kumpi olw'ensonga oyinamu abantu n'otunula gundo gamba oba ono leero Philip ye yali ani ono ate ono oba Kaijo ono leero yaani. Bonna nga tobategeera ng'ojjuzaamu ebintu byonna byetategeera. Abasajja abaakusaba edda bonna bali omwo, abaakwagala ne bakusuulawo bonna bali omwo, abawala be wali osumbuwa gwe omulenzi bonna bali omwo, abawala n'abawali osumbuwa be waleka n'ofuna omukyala ne mugattibwa empeta bonna bakyali omwo.
bajja okusindika message bagambe naye ffe watusuulirawo ddala lwakuba oyo maawe nga tulabye bitandike kuleeta n'entalo wakati w'obufumbo bwammwe weetuumyeko ebintu bingi. Tulina wano bwe tuba tuguze keeki muwala waffe bwe tugisalaasala agamba eya mami eya dadi netukitegeera nti yagabye okay. Ogenda kulaba akutte alya ne suwani yagala gisika lwakuba yagala nnyo keeki mukama waffe yeebazibwe kati ng'akolagana zino zagambye ya mami ya dadi nazo zaagala kubazize neye gyalonzeewo amaliriza nga tagiridde. Akankugambe kino ekigambo mwanyinaze aŋŋamba gwe brother wange nti tandika okwekutulako ebyo ebingi weesettinge lwakuba ensi cannot contain your Holy Spirit. Mwoyo wo agenda kutegeeragana naawe. Omuntu omugamba naloose kino nendoota kino mwanyinaze naloose agenda kugamba naye bannaye naye tokimanyi nti omutwe guba gukooye ebirala tuloota bye tulabye ebirala manye emitwe gino gijana agenda kugamba olaba bajjajja balina kye boogera mwana gwe omaze ebbanga ki nga toddayo mu kyalo ebyo bagenda kwogera olw'ensonga tebamanyi nti gw'oli connected. Ontegedde mukama waffe yeebazibwe. You are far different. Hallelujah. Ojja kubeera mu ye kati bw'osoma Olwabiri mu 3 wano egambye Jesus answered, if anyone loves me he will keep my word. My Father will love him and he will come to him and make our home with him. Kyenkugambye nti abantu abasinga baatandika dde okubeera ne Katonda. They are dwelling with God. They are dwelling with God, with Holy Spirit and with Jesus. Why? Because they understood the principles. Gwe bw'onooyagala Katonda n'onywerera mu kigambo kye n'okwata amateeka ge mukama waffe yeebazibwe. Katonda ajja naye kukwagala ne Yesu akwagale. Yesu ne Katonda ne Mwoyo Omutukuvu bajje mubeere mwenna mu maka gammwe. Bwetyo bwegambye sinza abiwandiise Yokaana 14:23. Yokaana 14:23 egambye Jesus answered, if anyone loves me. Nti Yesu n'addamu n'agamba oba waliwo anjagala yenna he will keep my word. Ajja kwekuuma ku bigambo byange ajja bitereka. My Father will love him. Ne Kitange ajja kumwagala. And we will come to him and make our home. Era naffe tujja kujja gy'ali twekolera amaka gaffe. Mulimu abalokole nga bo they are living with their God. They are living with their Jesus. Jesus yagamba ffe, where you will not see me, but I will still come to you. I will be with you. Abantu abamu n'essaawa zino Yesu abeera naye abalala tetusobola mulaba olw'ensonga tuyina doubt, tuyina fear, tuyina bye tusinza ebirala okweraliikirira tukusinza. Twesinza n'alyaki n'anywaki, twesinza ani anampasa kino, twesinza kino, tusinza birala. Ate Yesu tayagala mugattika, Katonda tayagala mugattika. For that matter twesanga nga tuvudde ku mulamwa. Batuwulira akagamba akalungi tukasangamu era tugenda mu Yokaana 10 tukyali Yokaana 10 katumala ya 27 kudda wansi egamba, peace I live with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Your heart must not be troubled or fearful. You have heard me tell you, I am going away, I am coming to you. If you loved me, you would have rejoiced that I am going to the Father, because the Father is greater than I. I have told you now before it happens, so that when it does happen, you may believe. I will not talk with you much longer, because the ruler of the world is coming. He has no power over me. On the contrary, I am going away so that the world may know that I love the Father. Just as the Father commanded me, so I do. Get up, let us leave this place. Kendagaddeko, peace I live with you. Kati gwe kyolina okumanya, weekuumire mu mirembe gya Dadi, weekuumire mu mirembe gya Yesu. Emigugu gimuwe,
emigugu kimuwe Yesu agitwale ebikulemye bimuwe. Just have his peace. Peace jakuwa si yensi gyegaba. Kyova laba abalokola abamuyinza musanga nga talina kintu nakugamba n'omubuuza Mukama yeebazibwe mwanyinaze bikutwala bitya ennaku zino sirina kyencomplaininga for my God is in control. Mukama waffe yeebazibwe nga naye asuze enjala naye taswaziza Yesu we agambye talina kyalakinga talina kyeyemulugunya lwakuba Katonda we yabikuttemu byonna naye n'osanga omwana nga oli omukambwe ennyo Mukama yeebazibwe tonaba yeebazibwe muki boyfriend wange gwembadde nanga tumaze kutesa tugenda kuwanjula bamuntuteko leka Katonda singa yali ddala yeebazibwe naye olumu naye abalokole olumu naffe tulina n'atandika kubulira enjiri eri different from byembaddeko naye olumu naffe abalokole tulimba ng'abantu bafiiriddwa bali bakumya olumbe omuliro gwaka Mukama yeebazibwe awo yeebazibwe ki ng'omuntu waba afudde. People don't know the peace God has given us. And because of that, they cannot understand our Jesus. But Jesus is giving his peace. Takuwadde peace. Agambye, my own peace I give you. Oyina emirembe gy'olina nga Yesu mwennyini yakuwa ate akuwa kugijje lwakuba addayo wa kitaawe. Oyina nakuba musanyufu lwakuba addayo olw'ensonga okuddayo kwe kukuleetera Mwoyo Omutukuvu. Oyo agenda kuwa ebyamazima byonna ate bonna weekuumira mu kigambo kya Katonda n'okwata n'amateeka ge bagenda kujja mutandike kubeera mwenna. Osuubira Yesu wanaabeera wanaabeera w'enjala, osuubira Yesu wanaabeera munaatambuza ebigere, osuubira Yesu wanaabeera munaalakinga ennyumba, osuubira Yesu wanaabeera onaabeera mu wuulu, osuubira Yesu wanaabeera tozaale mwana gwe, osuubira Yesu wanaabeera onaabeera n'obulwadde. Kyagala tujjemu entegeera enkadde tweteeke mu ntegeera empya. Bano abaana ba Yesu yali ayogera nabo baali balina endagaano enkadde. Yesu abaleetamu endagaano empya. Nze ekkubo n'amazima n'obulamu. Abangi be balina okuyita. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, ffenna mwe tulina oyita tutuuke mu nsi ensuubize. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, ffenna mwe tulina oyita tutuuke mu nsi ensuubize. Abalala beesiga amayembe, abalala beesiga bugagga, abalokole twesiga Yesu oyo kuba mwe tulina oyita. Weesige Yesu. Malirwa, be contented with your Jesus. Have the peace that is giving you and all will be well to you. I just want to tell you, today I came with a remedy, eddagala erivumula okweraliikirira, eddagala erivumula okutya, eddagala erivumula okuggwaamu amaanyi. Lirimu lyokka kwesiga Yesu n'okukkiriza his peace to be with you in the mighty name of Jesus. Nkulekera ekigambo ekigamba weekuumire mu kwekuumira okwa Yesu, weekutuleka ebyo byonna ebitakyakola. Siraba lwaki okyalina ennamba eya boyfriend gwe yaleka dda ng'oli mu bufumbo, eya girlfriend nga wayelekera oli mu bufumbo. Siraba lwaki okyesibyeko esapuli ng'ate walokoka. Siraba lwaki okyesibyeko Qur'an ng'ate walokoka. Siraba lwaki okyanywa omwenge ng'ate walokoka. Siraba lwaki okyali mu kunakuwala nga Yesu yakuwa emirembe. Kikwetaagisa okwejjamu endowooza enkadde n'oweeteeka mu ndowooza empya n'oweesetinga mu kubaawo kwa Katonda n'ogamba I surrender all. I surrender. Bwenne weewaayo n'oleka Mwoyo Omutukuvu oyo atajja kuganya okubeera mulekwa, ye n'akola emirimu emirungi mu ggwe. Kitaffe omusumba omulungi nkwebaza ku mukyala n'omwami, omuwala n'omuvubuka, maama ne taata, bonna abawulidde ekigambo kino n'abalala bagenda kiwulira. Nze nnyinza kuba njogedde nga nze Mukama explanation ekyange Mwoyo Omutukuvu ng'abikoze era bigenda kunnyamba, ebirala bitandise kunnyamba. Naye nsaba Mwoyo Omutukuvu leka agaziyize ne bali buli muntu mu ntegeera ye, every person is conception, amugaziyize according to everyone's understanding Mukama.
asobole okutegeera nti ke kaseera tutegeere nti okweraliikirira is not one of, a part of us. Okutya si kyekyaffe, naye ffe tulina okuyimirira ne tukwesiga ne tufuna emirembe egijjo gyennyini gy'otuwa, ate ne tumanya nti okugenda kwo kwa bulungi eri ffe, lwakuba ogenda tusindikira Mwoyo Omutukuvu oyo anaatulungamya mu byonna. Kkiriza Mukama Mwoyo Omutukuvu wo ake ku buli omu, aleme kukyala bukyazi ayi Taata, naye atubeeremu emirembe gyonna. Tulwanirira entalo ez'omwoyo n'ez'omubiri, tujjuze okukkiriza, tuyimuse, tulokole Mukama, tuggyeemu ebyo tubadde tusitudde nga si bye bya Katonda ate nga bitulwisa mu kkubo. Tusigaze ebyo byokka ebisaanidde, tuggyemu ebikadde enkola enkadde, otuteekemu enkola empya. Ekizibu is not information, we have got more information. Ne Isaac na Judas Isakariota yalina information nyingi lwakuba yasoma kuva ku lunaku olusooka mpaka ku myaka 3 kitundu. But our problem is to be transformed. Mukama waffe yeebazibwe. Our problem is not that we don't have the information, we have the information, but we are failing to be transformed. Transform us, O Lord, to a new creation. Tulina entegeera empya, enkola empya, ebintu bikwate mu nkwata mpya, tusobole okutereera mu maaso go, tukole ebisaanidde mu linnya ly'omwana wo Yesu. Neebaza ekigambo ky'olese mu bulamu bwaffe, leka kireme kutulekalaawo, naye kitukolemu omulimu omulungi ogunaateekako ebibala ebirungi eri obulamu bwaffe. Nsabidde omulwadde, Mukama muviireyo omulage essanyu awonye. Nsabidde omusibe, Mukama musumulule. Nsabidde abuliddwa, Mukama leka azuule kyanoonya. Nsabidde atalina mulimo, mufunire omulimo. Nsabidde oyo Mukama ali mu bweraliikirivu, Mukama muleetere essanyu. Nsabidde oyo Mukama ali mu kunyolwa, muleetere okusanyuka. Leka Mukama obudaabude oyo Mukama aweddemu amaanyi, yimusa agudde, ekitiibwa n'ettendo bikuddire nga biyitira mu mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mukama abawa omukisa. Tusinkane ssaawa 6 ogw'ekiro ku Morning Glory, esaala ya Morning Glory. Daddy, are you done? Daddy.